Kale mbalamusizaako mwebale nnyo okubanga mutugoberera nsuubira muli bulungi nnyo mwebale kubeerayo. Waliwo omulenzi gwe bayita Bwire Elvis. Bwire Elvis oyo omuvubuka ono mulekwa abeera ne jjajjaawe eruuka eri gye baakwatira Bobi Wine. Omulenzi ono muto alabika omutuli abo oti tasukka P3 P4 alina okubanga waali awo. Bambi omulenzi ono emmotoka eya Bravo Shoe Company yali eyita ndoza mu kitundu kyabwe ekyeruuka. N'agitunuulira naye nga yeetegereza kifaananyi kiri ku mmotoka ekya mwana munne eyakolanga advertisement ekugamba eyakola akalango k'engato za Bravo Shoes ng'atudde bw'ati amutunuulira bulungi yeetegereza omulenzi ono. Amutunuulira nnyo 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 ng'embeera mwali eraga nti yeegomba obulamu omulenzi ono bw'alimu, yeegomba okwamulako engatto ennungi naye asobole okugenda asome, yeegomba abeere mu bulamu obuli obutegerekeka. Yali mu uniform olaba ya bulu n'ekipale n'akagere. Akafaani kano ka trendize ku social media ng'akooli omulenzi wa kikeesi gwe nabagambyeko. Bino nno bintu tubyogera sometimes si lwakuba nti tulina byakubagamba. Naye amawulire tegali all about kunyumya ku Bobi Wine na Kamiliyoni, kunyumya ku Museveni na Besigye. Amawulire ne media tuliwo ku inspiringa, tuliwo kulaga nsi, tuliwo ku you know, kukyusa bulamu bw'abantu. Abantu nga Bravo bwino boogerako olw'ensonga nga Bravo yasituse n'ekwata package number omwabadde pair z'engatto ebikozesebwa mu bulamu bwa bulijjo ne bagenda bakyalireko omulenzi oyo. N'omulenzi yennyini eyakola akalango baamutise emmotoka ne bamutwala paka eruuka bagende bamitinga famire y'omulenzi ono. Bino nno byemu ku bintu ebindicatinga nti gavumenti yaffe erina okukola ennyo kubanga bw'otunuulira omwana ng'ono waliwo ebintu gavumenti byesobola okukola lwakuba nti gavumenti yaffe wano erina ebintu byetunuulira. Bilioni bbiri eza ssente 2 billion za gavumenti yazikutte negera ku makya negamba nti nkutte bilioni bbiri nzitadde ku mmeeza esobola okugulira abaana bonna abali mu ggwanga engatto n'ebikozesebwa ebisookerwako. Omwana ng'ono alema kubeera mu sinaaliyo nga yeegomba mwana munne oba okitegeera. Ebituuka bino olaba abaana nga bano bali mwene embeera kimumalamu amaanyi alaba nga bo tebayite kugamba balaba nga bo abatalina right to life aba ali awo ng'alaba obulamu bwe tebulina makulu okitegeera naye mbira ne yeegomba engatto emiya shoe oba nfuna. Government need to be supportive abaana nga kino kyakuyigirako kinene nnyo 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 nti ffenna eggwanga lyaffe tetusobola kubeera kyenkanyi. We cannot be equal, all of us. Naye people have to live in a good life. Zine nga to bravera bike zikolea dollars echinene nyo. Mwepake na beya abusubuzi. Dollars inga, dollars kumi kumi, $10. Dollars kumi pa shoe. Nga kasa bravera isoroba kule nga to. Dollars kumi wakari kumi na tamu. Jemituwa li itani itano roughly. Government nembe na mweri. Nesende zeba ina, nopi wabalina. Bino bia bintu biso, ebiba weso obuluteri chidara. Naye otunuulira akafaani kano ne katrendinga ku social media ng'omwana w'eggwanga mulamba talina ngalo talina ki yeegomba mwana munne. Tujja kwebaza bannaffe aba Bravo Shoe Company batunda ngatto mbugende mbaguleka abantu nga bano beetaaga okusapootingibwa beetaaga okuwagirwa. Abantu nga Bravo they need to be supported because asituka n'akwata engatto n'azitwalira mwana munne oba okitegeera n'azitwalira omwana. Kye bakoze gwadde mutima mulungi nnyo aba Bravo big up. Yenna atwala kampani ya Bravo thank you for that good work you did. Okusobola okubanga omwana Elvis Wire. Mwamu support hizi. So, government ya fani, abana nga wano tufeo tubayambe. Sele za mweza kuzi district, mweza kunga zikina ya kubiamba abana. District soro kwa abana lukumi, abasoma, 1,000, nga bebasoma, obe nkumi bidi. Abana nkumi bidi nga basoma. Bosara obali mwano mteke mwemi tuwali etano, 50,000, milioni chikumi. Obo mazo kubanga abana obambaze, nga tonge guanga delitali mkona wana. Na yeye, yino Uganda mwetuli abana basomanga tebaina ngoye tebaina ngato batula bwansi nenge gwanga lina sente mpitirivu ngesigale bali mukubanzibe owo kitegeera. So government yaffe nabagituwala bwe mukola ebintu nga bino tetujja kubata bukiranga oba mufuna naffe tubavira mu mbeera because temutufuddeko nze wasomanga.